Abakozi abatali basomesa ku matendekero ag'enjawulo aga gavumenti batandika akeegugungo kati sabbiiti nga 2 era nga Makerere University bo batandika akaabwe ku ntandikwa ya sabbiiti eno. Kino kizze ng'ennaku ebulambale abayizi okuddamu okusoma so nga ate n'abayizi abaagala okuyingira Makerere babadde balemeddwa okufuna empapula ezibakkiriza okuyingira mu yunivasite eno. Kati ensonga ziringa zirinnye enkandaggo anti abayizi nabo bawera nkolokooto nti singa gavumenti kagitandaneremu okugonjoola ensonga eno okutuuka ku Balaza nga 8 bakuyingira mu nsonga zino era bakumbe okutuukira ddala ku woofiisi ya pulezidenti. Akolanga giridi pulezidenti mu kiseera kino Jonathan Burubuto agamba nti ensonga y'abakozi bano gavumenti esaana egigonjole mangu n'abayizi baleme kufiirwa kubanga bo basaalumanya mu kintu kino. Tubasaba nti singa eno embeera tekyukamu oba yeeyongera okusattira nti ku Monday 8 August ogw'omunaana twegatteeko ssaawa 2:30 ku Freedom Square wetujja okukuŋŋaana tulyoke tutambule nga twerekedde ofiisi y'omukulembeze. Ekisookera kya byonna okumuwa ebbaluwa yaffe mpozikozebwa petition nga ekisookera kyonna tumubuuza oba yawandiika ebbaluwa eyo bana teaching staff gye basinziira okwekalakaasa. Ekyokubiri nti oba yagiwandiikira ebintu byabalagira tebabiteeka mu nteeko. Nti ekyokusatu oba akimanyiko nti tebabiteeka mu nteeko aveeyo nga bwe yabawandiikira luli abawandiikire nga abategeeza nti ensonga ezo tebajja sobola zikwasaganya. Kinajjukirwa nti abayizi b'e Makerere buli lwe bayingira mu nsonga nga zino bamaliriza beekalakaasiza era ebivaamu tebitera kuba birungi anti poliisi yebeera omulamuzi omukulu. Bonna abakozi abatali basomesa ku ttendekero lino balumbye ekibiina ky'abaaliko abayizi Makerere Makerere Convocation olw'okuyingira mu nsonga zaabwe. Bano bagamba nti omukulembeze wa Makerere Convocation Dr. Tanga Odoi nakigwanyizi ayagala bulijjo okufunira mu kavuyo. Ssentebe Jackson Bethama agamba nti bano okuyingira mu nsonga zino bagenda kubalemesa okufuna bibabanja. Omwami Odoi alina ebintu byabadde atwagalako. Abadde ayagala obudde bungi nga janga tukubaganya atugamba ayagala kutwala mu State House. Naye ffe twamugamba titumwetaaga era tumanyi na gavumenti ejeri ekimanyi ngu tuli ku strike. Era yenga Tanga Odoi tisobola kumuweereza strengths yaffe yonna kumugamba ngu tulina kukola eki twetegese kukola kino twetegese. Is not part of us. Ye Dr. Tanga Odoi anenyeza abakozi bano olw'okukozesa ekkubo erimu okugonjoola ensonga zaabwe, ekintu ekigenda okukosa abayizi basaalumanya. Ono agamba nti babadde balina okukozesa amakubo amalala ag'enjawulo mangi okufuna bye baagala nga tebakosezza bantu balala. Waliwo omu chairman bamuyita oba Betsama Jackson ndowooza ye tamanyi ebya strike. Ebya strike tolemera ku one method. Otekayo methods 3. Tekayo ba underground methods ezo. Basanyi waliwo abazadde bayagala kusasula sente. Ata wana bakozi bayagala sente. Bano areas za incentive. Naye tebayinza kusasula nga tebafunye admission letters. Kati nze nga convocation. Management yempade nankani yempade buyinza tigaba convocation letters. Abamu ku bakozi ba Makerere beekokkodde Tanga Odoi n'ebikolwa bye ne bagamba nti si ye muntu omutuufu eyandibaddewo mu makati gaabwe okwekikawo ng'omuziziko okufuna ensimbi zaabwe ez'abasuubizibwa. Ekya Tanga Odoi okweyingiza mu mirimu gy'abakozi nga bamaze kukwasa ebikola wansi nkivumirira. Ndowooza si kya bwenkanya lw'okubanga Tanga Odoi ye ng'omu eyali naffe nga bwe nandiise former trade union si yandize n'alwanyisa abakozi abagezaako kukozesa eddembe lyabo okwenunula mu bizibu bye basanga naddala kino ekyokwongeza emisaala. Ekyokubiri engeri gye babikolamu kakati abantu bajje mu Katanga abamu bajjeewa obajjeewa ne batandika ku issuing admission letters. Nandigambye nti admission okuyita omwana ku campus si ensonga enyangu nnyo eba yeetaaga obukugu ate waliwo abantu abakugu ababadde bakikola.
naye lw'okubanga si bamativu ebikolwa ne babikwasa wansi. Kati gwe n'odduka n'oleeta abantu n'ogamba issuinga. Kati singa wabeerawo ensobi anagenda kubanga avunaanyizibwa kw'eyo ensobi. Nandigambye nti ekyo ekyokuleeta abantu bugubugu bakole ebintu si ekigenda kugonjoola bizibu by'abakozi n'ebizibu bya university. Nandisabye gavumenti eveeyo biliyoni za 28 abakozi ze beetaaga si ze sente nyingi bazibawe balabe nti ensonga egonjeddwa abakozi badde mu offices zaabwe bakakalebya emirimu gyabwe nga bwe balina okukola. Ebigambo bya mukulu Tanga Odoi biyinza obutantwala kusiikuuka mmeeme kubanga ye mulayini mwatambuliza ebibye si mwe tutambuliza ebyaffe. Ffe tugamba nti Betihama chairperson waffe era yalondebwa ne tusalawo nti atambuze ensonga zaffe. Ffe tulowooza nti akyazikutte bulungi. Betihama byayogera asaba gavumenti ebisuubizo byawa bikolebweko. Era ndowooza nti okutugamba nti tukutte bubi ensonga sirowooza nti ekyo nakyo kituufu kubanga omuntu bwakugamba nti linda omwaka ogujja n'oba mukkakkamu n'odda ku mulimu n'okola kuba twakola obwediimo bwa mirundi ebiri kano kakusatu nga buli mulundi batugamba mukkakkane financial year ejja ngenda kubawa ne tufuna omukisa nti ne pulezidenti yennyini twamusisinkana akulembera eggwanga lye n'agamba nti ensonga zammwe mpadde directive ministry ejja bakolako ate n'omukulu awanika eggwanika ly'eggwanga naye n'agamba nti ekyo pulezidenti kyabagambye kiri okay ngenda kubawa ssente zammwe come July next year.